wawo munafe kulika yomu kumulamo tuchiagina maso no kutusako program Emmere Eddagala. Nze Walugembe Moses nchiali ne Dr. Richard Ssenjobe wano ku Biva Organic wetusinzira okubeera nga tutusako enteekateeka eno y'olunaku olwaleero. Katugende maso n'okutunuulira ebikwata ku ndwadde y'amagumba obubonero obugireeta gwe yakatuula awo wetuli kw'otandikidde katugendere maso. Dr. Tubadde tukyatunuulira ebireeta abantu okulwala kw'amagumba. Naye nga tunaagattako ekyo nga nsooka ennyongera okujjukiza ab'e Masaka. Era ennaku z'omwezi nga mukaaga omwezi ogw'omwenda ngenda kubeera nammwe ku branch yaffe Masaka ku Elgin Street ku Buddu Plaza. Tugenda kubeerawo n'omusomo nga bulijjo wamu n'obujjanjabi okuviira ddala ku makya ssaawa 2 paka ssaawa 10 ez'akawungeezi. Walina okusomoozebwa kwonna mu mubiri, olina endwadde ekusumbuwa, kwolokerako osobole okuyambibwa, tojja kusigala kye kimu. Nabe Kasana Luwero, tulina branch ya Kasana Luwero, banafa bali mitundu bina Kasongola, Ngoma, Wakyato, osobola kujja ku branch ya fe Kasana Luwero, tubeerawo buli lunaku, atonda ku la Tuesday, tubeerawo n'omusomo, wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo ku branch ya fe Kasana Luwero. Kale gwe munafa ali mitundu byawo, enteekateeka yaffe bwetyo bw'eri. Ne banafa abali mu bitundu by'e Bugerere, tuli Kayunga mu ttawuni okuliraana kati k'omu hotelo. Era bw'otuuka awo Biva Organic ojja kuba ogiraba ku bulanki yaffe Kayunga, tubeerawo buli lunaku. Ate lunaku olwa Mande tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo ku bulanki yaffe ye Kayunga. N'ab'e Mbalala mu Ankole, banafa ab'e Mbalala, ab'e Rushere, ab'e Ntungamo, Ntoloko, abali mu bitundu byawo byonna lya Ntonde paka Kabale, mutusanga Mbalala ku BAM Complex. Ekizimbe ekyo kiri ku High Street ya Mbalala, nawo wabeera wagule buli lunaku. Biva Organic ng'oggyeko okubajjanjaba n'abategeeza tulina products nyingi, n'akadagala kaffe aka cough doctor weekali nnyo, ebifuba, ssenyiga, lubyamira, abantu abatawanyizibwa nimoni yoyo lubyamira, cough doctor ayambira ddala, n'abalina sinusitis ekiwango zibikira tossa bulungi okuba akuba emyasi, jangu ofune cough doctor ku Biva Organic abeerawo. Ne products endala nyingi tetusobola zimalayo olwakadde ekizigo kyaffe ekya Gift Organic Cream nakyo kibeerawo. Kakati tubadde tulaba biki ebireeta abantu bangi okulwala endwadde z'amagumba ez'ennyingo amakajja. Arthritis ava ku ki? Tulabye ava kukuba nti omuntu afuna injuries, obuvune, ava kubutalya bulungi omuntu omubiri ne gulaakinga ebiriisa, obuzito obuyitiridde n'amasavu, n'omubiri okukola entondo ku mmere gy'olya bireeta okulwala kw'ennyingo. Naye ate n'emyaka gyennyini kimu ku bireeta abantu okulwala ennyingo, waliwo kye tuyita age related factor. Kyo omuntu bw'ogenda okula mu myaka waliwo ebirwadde ebyangu okwettanira. Ekimu ku byo bwe bulwadde bw'ennyingo naye nga kisobola okubeera reversible, nti obulwadde buno bujjanjabibwa ne buwona newankubadde oli mukadde bukukutte. Abakadde basumbwa nnyo lwaki? Nti omubiri ogenda okula gulina engeri gye gugenda gukenderamu mu birungo ebiguyamba okutambula obulungi, ne mubirungo ebiyamba ku magumba n'ebinywa ebisiba amagumba bigenda binafuwa, n'osanga nga ligaments zigenze zinafuwa ne muscles eziyamba okukwata eggumba ku ggumba olw'okugenda ng'okula mu myaka. Naye singa okozesa products ezisobola okukuyamba osobola okutereera amagumba go ne gaddawo ne gakola bulungi, n'oddawo n'otambula, tolumizibwa nnyingo, tosanyalala n'ebizibu ebirala. Akabonero akasookera ddala omuntu akamulaga nti amagumba go oba olina obuzibu ku nnyingo kwe kufuna obulumi. Ennyingo zino zirumira ddala omuntu, n'otuuka ekiseera ng'omuntu agambe ennyingo z'emikono zinnuma, naddala obudde obw'okumakya abalwadde b'ennyingo basingira okufuna obuzibu, naddala abalwadde b'amakajja. Atuuka ku makya ng'amavivi gamuluma nnyo, tasobola na kuva ku buliri, emikono gimuluma okukamala, omugongo gumuluma ng'alumizibwa mu nnyingo ng'afuna liyo pain, obulumi obwa ddala obumeketa. Kati olaba obulumi bwe butyo tosirika busirisi, ate tandika okunoonya obujjanjabi. Nga tunanoonya bujjanjabi ntera nnyo okugamba abantu sooka ogende okeberebwe amagumba gano kiki ekigalo eky'okuluma. Cartridges ezamementuka ganyigirizibwa galina engeri gye ganyigirizaamu nerves n'ofuna pain okuva ku nerves oba obuzibu buli ku binywa.
ngo ina rheumatism kati bana azule kitufu ekiva kama gumba agukuluma ate bojja kubivo organic tukujjanja bakwanguwa kwafe tugama twagala nyo kugendera kukutebereza kyo muntu wotebereza nti kati kyalanga kichukuluma katukweli osanga ngo okozeseza esente nyingi nobudde buwanvu ate nga nekyogoba tekifunye kitofu obuntu bwalwali nyinga tani ko kufuna ketuita okubanga afuna stiffness bwe bukakanyavu bwenyingo bukakanyavu zuulira nti anti zikakanyadde kubanga omuntu wabera awo nagamba kati katugeza olina gamba nti bwakwata akambe ate okutagulula omukono kata luba lutalo nosanga nga oli okufunya engalo zino kiba kizibu olwa stiffness gyafuna mu joints kakati engalo zitandika okufuka nnamu afuna nnamu nensi eyo ne stiffness era abantu bangi kibasumbuwa nnyo onagambe engalo zifunye olula kizibu nnyo ngalakyasobola naku abamu nno bakuyita kusanyalala ngalakyasobola nakugoba nkokogikwata ngasoogigoba n'agitukako n'agigwire engalo ne zigaana okunyweza omanyi abakadde naku omuntu bwakaddiwe nnyo bagamba oyakaddi etakyasobola nakugoba nkokogikwata nosanga n'omuvubuka nga yalwala ennyingo nga n'enkoko tasobola gigoba gikwata olw'ennyingo okukola ki ogenda okuba nga zikakanyala zifuna stiffness ne numbness kati ekirala nti numbness eyo ne stiffness ereeta abantu abamu okuba nti ne bwagenda obugenzi ku kaabuyonjo ng'asitamye oba bw'asitamima tasobola kusitamulukuka kaabuyonjo naddala buli obwaffe obwa bulijjo ezenkoma ezo nga omuntu ne mu kibuga muno mweziri ezitali za nkoma naye nga za just seminti wansi n'akanyakaawo nga si byakutuulako era olinagamba ye waabanga omukyazizza nga tolina zituulwako tasula kati nolaba nga obulamu butandisa okukola ki okufuga n'okukaluubirira onagamba naligenze mu kyalo okulaba ku bantu baayo naye nolaba nga batandise kufuula wa myepanko naye nga si myepanko wabula obulwadde butandisa okukola ki okufunza omukadde nga omuntu yeesobola nga n'amagumba go teganatusumbuyibwa osobola okugenda mu kayumba n'okola emirimu gyo n'ovaayo bulungi osobola okutambula obulungi nga tofunye magulu kwesiba omuntu naaba ng'atudde mu ntebe nga wano ne bw'agenda okusituka n'ayita omuntu yenna nti jyangu onnyamba onkwatireko oba nga alina sooka kwewanirira wano n'alyoka asituka olw'okuba nti bw'otuula amagumba geesiba gatandika okufuna stiffness eyo tegakyasobola kukweta bulungi olw'okuba nti maso zeekwata ne cartridge tekyalina synovium fluid amala asobola giyamba kubanga yeekyusa ku ggumba nosanga ng'otandisa okufuna obuzibu obwo amagumba gano bwe gagenda galwala gatandika okuva mu position omuntu ayali yeegolodde obulungi n'aba ng'atandisa okufunamu akeeweta era osanga osobola okusanga omuntu ng'ayimiridde naye nga yeekiise bw'ati oba nga akutaamiridde nekireetawo okuba nti omuntu bw'atambula afuna limping eyo afuna limping movement nti omuntu atambula ng'awenyera n'ogamba ekiri kyabaaki abamu basobola okusooka okukirowooza nagamba oba yataddemu malala ayinza okuba nga ayina engeri gy'atambulamu ng'abawunsinga naye nga kiva ku magumba gatandisa okugenda nga galwala tegakyali mu position nnungi era abantu bangi osanga atandikiza bw'atyo otandika okulaba ng'awenyera oluusi akutte muggo bwe kiva mu muggo yali akwata omuggo nga amalira mu wiruceya nekireetera omuntu okulwala amagumba okuba nti tokyasobola kwanguwanga bwe wayanguwanga mu nkola y'emirimu gyo gyosanga omuntu mu kutambula muno sipiidi efa omulwadde w'amagumba range of joint motion yeena egenda ekendeera kati nosanga nti omuntu oyo takyasobola kwanguwa oba takyasobola kudduka nosanga nti omuntu omu nga bwe kuba katugeze abasiraamu balina enkola ey'okusaala nga takyasobola kukutama kusaala olw'amagumba ng'osanga nti oli atambulanga n'agenda ku kyakiri kati lwakuba amasinzizo maggale naye nga tuli takyasobola kukola ki kutuukayo mu nsaga ey'enzikiriza ez'enjawulo wabaawo okufukamira okwegayirira omutonzi ng'oli takyasobola kufukamira ku maviivi ge n'asitamulukuka
Ekyono nakyo kikosa kubanga jukira munadini alagidde nti abange tufukamire tugire anateba eba nkola ya mwoyo bakula bagwo oyimiridde wesimbye bagamba guri eba nkola ya mwoyo eh olawe batandika okutebereza nti gundi ono alaika yepanga tayagala kufukamira wansi n'ebirala kumbe oyina ekizibu kyo kituufu Enkola zonna enze nzikiriza zeetaaga obwetoowaze naye n'osanga nti omubiri gutandise okufuga ne mu nkola mu tribes ezimu ng'obwetoowaze bw'omuntu olina okukka ku maviivi naye n'osanga nti olya kati waliwo enkola y'okwanjula bagambye nti gw'ogenda okubasenga naye nga tokyasobola kufukamira amavivi gano tegakyasobola kufukamira oba bw'ofukamira tosobola kusitambulukuka n'osanga ng'omukolo ogamba omukolo gw'omwana wange sijja kusobola oluusi abakulaba bo ayakusabye omubeerewo ku mukolo nga senga ow'ensonga n'agamba senga teyali badde ggwe n'obaola omukolo gwange oba senga teyali badde ggwe n'ogwa mu mukolo gwange oba yabadde ankola kiki ekyo naye ng'ate obulwadde oluusi ayinza oba teyakunnyonnyola yatya okunnyonnyola naye nga obulwadde bw'amagumba bumutuusa ku ekyo ali no n'ababeera ku mikolo batirira enkola gye batera okukola ne bazimisa abantu amazina agataliiyo n'osanga ng'omuntu amagumba malwadde nnyo mu kifo ky'okuba nti agezaako bw'ati natalantuka n'agwa tubalaba bulijjo mu mikolo ng'obutambi bubakwata obulwadde bw'amagumba bulina engeri gye bukola ki agataliiko nfuufu senga agudde ku mukolo oitegeera Ye mugateekamu n'ebisoko ati abadde anyeenya ku magumba kaakati enkola bw'etyo nti ereetera omuntu okutandika okwetya okwennyika n'okusubwa events ezimu ezaalibadde asobola okubeeramu nosanga takyasobola kunyeenya ku magumba takyasobola kusaba takyasobola kutambula genda ku mikolo olw'obulwadde bw'amagumba kati amagumba bwe gamala okulwala n'ogenda nga gagenda gakwongera okunafuya waliwo n'ebizibu ebiva mu kulwala kw'amagumba omuntu asobola okufuna kye tuyita deformity nti omuntu omubiri negutala negukeetinga deformed nti omuntu eyo yeegolodde guva mugundi yaagwo mwe gwabeerangeshepu yaagwo omuntu bamulabaawo omugongo gulinga mutego amagulu gonna etalina bitega abifunye atalina nkobogo amagulu gafuuse ga nkobogo kanosanga omuntu otandise okubeera mu mbeera etali ki nungi kati obulwadde bwe buti obw'amagumba butandika okuleeta embeera ezitali zimu ate buleeta ne disability obulema oba obutakyayesobola mu bintu ebimu nti kye tuyita disability kirina obintu bingi nnyo ebiri involved mu kyo nti omuntu ayinza okuba nga yali asobola okugenda okwerimira takyasobola kulima emikono gino gikakanyala negisanyalala amagulu ne gaba nga takyasobola kwetengerera n'osanga ng'afuna obuzibu bw'amaanyi nnyo mu mbeera ezitali zimu osobola okusanga nti oli abadde akola mulimu gwa kukuuma gwa security takyasobola kuyimirira saawa namba abadde asikaatainakola olunaku lulamba n'osanga nti oli abadde nga akola emirimu gya kuyimirira takyasobola kuyimirira n'abantu abakola emirimu egy'enjawulo n'emirimu gy'amaka gyennyini amagumba gasobola okukulemesa n'osanga nti oli tomanyi nti mu kutambula kw'amaka kuno kubeerako okutambula olugendo n'olutuusa ate olugendo olwomagumba amanafu n'amalwadde osobola okutambulaolugendo lubaamu obukodyo tomala gatambula ffa olina okutambula nga otambulira ddala okuyita mu mitendera n'okuteekamu obukodyo n'ebisoko kati awo omusajja yalinga messi ng'osala n'odda eri n'okola ki n'okola ki n'oteeba goolo nga nakulabya agamba ddala goolo gy'ateebye yakyasa otandika kuteeba bigologoolo oluusi n'okuba nga tokyasobolera ddala kino kyanno kiba amaka kigatutte kakati obulwadde bw'amagumba butuusiza ddala ku mbeera bw'etyo naye omuntu bw'olwala amagumba togamba nti yenkomerero oba joints bwe zigenda zitandika okukusumbuwa n'ogamba osanga tokyasobola kuwona newankubadde abamu bwe balwala amagumba obulamu babutambuliza ku pain killers ne balema okunoonya obujjanjabi obusobola okubaggirawo ddala ekizibu ekyo munabeera ku pain killers ku makya emisana n'akawungeezi
natukanga neddagala eryo lyamira okutta obulumi ate likoseza organize endala era abantu abasinga osanga nga alina arthritis ate yafunye ne kidney dysfunction yafunye liver complications olw'okuba nti abadde amira nnyo eddagala eryenjawulo ogezaako okutta obulumi kyetukusaba bw'oba olwadde amagumba osooka kukakkanya ku bulumi naye sooka ogende okeberebwa ekizibu ki ekikuleetedde okulwala amagumba amagumba ago kiki ddala ekiri mu buzibu ekireetedde obuzibu obwo amagumba g'okuba nga tegakyali bulungi bwe tunaazuula ekyo tusobola okuteeka ku bujjanjabi obusobola okuggyawo embeera eyo ebadde ekusumbuwa n'otereerera ddala okusobola obutaddamu mbeera bwe zityo ezijja okusumbuwa tukyagenda mu maaso ne program emmere eddagala gwe munnaffe atulaba ku Bukedde TV mu kaseera kano dokita akulaze ebimu ku ebyo by'osobola okumanyirako nti ddala ekizibu kizza ate nga kinene nnyo kubanga akunyonyodde bingi ebikwata ku mbeera bw'ebanga ekutuuseeko efaanagana bw'etyo nti gye tukomekeredde ng'osobola n'okufuna obulemu eyali yeekolera emirimu gyo egy'enjawulo nga tokyasobola kugikola lwa ndwadde eno ate waliwo n'omuntu emmere gy'osobola okutandika okulya ne by'osobola okwewala okusobola okubeezaawo amagumba go nga malamu bulungi tulaba abantu bangi bakozesa nnyo emmere emyama emyufu red meat nti red meat eno bw'ogenda ogiyitiriza nga togivaako y'emu ku zireeta allergy mu mubiri gwaffe amagumba ne gatandika okuzimba okwengererera n'okulwala era abantu bangi abakozesa ennyama ey'ente ey'embuzi okumala ebbanga eggwanvu bafuna nnyo emikisa mingi egy'okulwala amagumba okwawukana ku bannaabwe abatagikozesa nnyo bw'oba oyagala okwewala obulwadde bw'amagumba gezaako kukendeeza red meat si kugivaako manyi bwe twogera aba wano ku mikutu gy'empuliziganya wano nga TV radios ne social media nga tusomesa bya bulamu oli agamba aba basawo batujja ku byokulya byaffe ebyokulya ebyo birungi singa oba obikozesezza mu bipimo ebituufu ni waliwo omuntu ng'ennyama teyina kuva ku ssowaani ndoozi abo bangi nnyo kituufu oli naaba nga ekyenkya kya misana kya ggulo nnyama kanyama kayita na kanyama nga ne weziba sinakisa ayagala za nnyama kakati ennyama eno ekola uric acid mungi mu mubiri gwaffe nga uric acid oyo y'omu ku birungo ebyobulabe ebisinga okukosa amagumba singa obiyitiriza kisobola okuleeta amagumba gogenda nga ganafuwa mpolampola okutuusa lwe galwalira ddala osobola okufuna gouts okuva mu uric acid okweyongera gout arthritis nosanga abantu abamu osanga yazimba ebinyama wano ebyo ennaku zino bingi nosanga ng'azimbye gouts ezo olw'okuyitiriza ennyama ne osteoarthritis asobola okuva omwo wamu ne rheumatoid kati ekyo kikulu nnyo omuntu okukendeeza okukozesa ennyama okukendeeza preservatives waliwo ebika bya preservatives ebimu ebikosa ennyingo ddala ebikolebwa mu sulfa metabisulfate n'ebirala ebyo byammwe abatabula kakati ebyo birungo singa omuntu okozesa nnyo emmere enteeketeeke ey'emikebe byakulya byakunywa nga bikoleddwa mu birungo ebyo ebipreservinga waliwo ne wines ez'enjawulo ezirimu ekirungo ebirimu ebirungo bya sulfa bikosa nnyo amagumba kubanga abamu babeera ne allergy ava mu birungo bya sulfa ow'enjawulo n'osanga nti amagumba go gagenze ganafuwa mpola kati mwegendeeze nnyo obutakozesa nnyo mmere oba butakozesa nnyo bintu byonna ebiri preserved ennyo bisobola okuleetera okulwala kw'amagumba ate n'osanga nga wejjusizza nga ekintu tekikyali reversible nga kigenda kukosa obulamu bwo bwonna ekyo kikulu nnyo mwettane nnyo okulya emmere eyamba okuliikiriza amagumba ng'entungo buno si bujjanjabi wabula okwetangira n'okuluŋŋamya enkola y'omubiri egwa atannalwala naawe ali mu bulwadde naye ng'oyagala kugezaako okuzza omubiri gwo obujja entungo eyo nnungi nnyo ku bulwadde bw'amagumba zino zebasiika zetugulaate nnungi nnyo naawe atanalwala amagumba okukuuma amagumba go nga malamu entungo eno yalibadde nnungi singa ogisiikako manyi bw'otagisiikako erumi olubuto erumi olubuto oyiro zaayo ezo bw'oba tozisiiseeko ziyina engeri gye zikyankalanyamu digestive system bw'ogirya buli kaseera erina engeri gyeyamba okuzimba enkola y'amagumba go
cashew nazo nungi nnyo oil ava mu byennyanja fish oil mulungi nnyo bonpontuli ya mukene mulungi alimu oil ayamba magumba engege emputa kakati omubiri gwaffe guno gwina nibigwetaaga ebyenjawulo naddala okukola dwiro abantu abasinga tebaagala nnyo okukola dwiro nasanga omuntu atula nnyo emirimu gyakola tegimufuula bize n'osanga nga oli amala akaseera tadduseddusemu tatambuddeemu lugendo omanye okutambula kuno oyinza okuba nga dwiro otambula butambuzi n'otambula olugendo lwa mayiro ssatu n'okomawo oli akusanga otambula ku bigere natamanya nti oli mu kukola kadduyiro okugezaako okuzibukula misuwa okutereeza nkola y'amagumba go kiina engeri gye kikuyamba n'okugenda n'olinnyako ku lusozi n'otambula n'olinnya ku lusozi mayikatebeffe twabirekera abazungu ebyo bajja ne balinnya lwenzooli ne bagenda ku erigoni etubera bwe tubalaba oli n'agamba bazze kukola gino okulinnya ensozi mulimu baaba noonya bulamu bulungi era bamanyi nti omuntu bw'ogenda oluusi okula waliwo ebirwadde ebisobola okukulumba ng'ebyamagumba naye bw'okozesa omubiri guno ne guba nga gusobola okuba nga gweyagala tolwala mu bulwadde bw'amagumba joints zisigala zitambula bulungi tofuna deformity tofuna inflammation zonna n'okusamba ku mupiira omuntu osanga oli akugamba akapiira nasamba kasamba myaka nga nna myaka abiri kubeerako n'abavubuka ewaka musambesambe ku mupiira awo otuyane okwata goolo nabo bakwata goolo nze kanabadde waka nga nsamba mupiira jjo abavubuka ne basanyuka nnyo tuzambyemu ne daddy akapiira bo basanyuse obawadde ekifaananyi ekirungi ate naawe ofunamu naawe osobola okikola ojja kulaba nga omubiri gwo gweyagala si magumba gokka kikutangira pressure kubanga ekireeta pressure stress depression anxiety bulwobeera okola dduyiro oyo stress efa blood circulation yeeyongera nosanga omubiri gugenda gweyongera entambula yaago ate kiyamba n'okustimulating up digestion dokita waliwo bannaffe nga tetunaba kuva ku mpewo bannaffe olredi abalina ekizibu ekyo ekyamagumba oli ayinza okwebuuza dokita byonna abisomeseza abyogedde naye kati biva ennyamba etya mu mbeera eno gye ndimu obulumi buno mwenfu biva kyetukuyamba nga waliwe naba bannyonnyodde ffe tukujjanjaba obulwadde bw'amagumba tukozesa butonde mmere middo bibala netunoonya ebirungo ebisobola okuyamba okugyawo inflammation mu magumba go era batera okujja ku biva organic batera okulaba nga tubawa flaxseed powder ayamba nnyo ku magumba flaxseeds ezo nungi nnyo ku magumba ffe tuzikolamu ensaano black strap molas sukaali gulu oyo ayamba nnyo ku joints naddala okujjanjaba osteoarthritis ne rheumatoid n'okukendeeza uric acid okujjanjaba gouts sting nettle omwennyango mwennyango ogwo gujjanjaba nnyo endwadde z'amagumba era bw'ogulisaakingako obulungi gulina chlorophyll omulungi gulinamu zinki gulinamu magnesium ayamba okukola ku magumba ebintu bwe bityo fenugreek powder n'ebirala era kati waliwo neyankubira essimu n'agamba ate kati gwe eddagala olitulagirira ku mpewo waliwo atalijja kusobola kujja kubiva kugula ddagala naye ng'ebintu ebyo asobola obbinoonya fegogo tetujja kukola ssente wano tujja kusomesa ggwanga kubajjanjaba n'obeera mulamu kati obulamu ne butusobola okutambula obulungi omuntu neweeyagala abantu bangi nnyo bali eyo amagumba tebakyasobola kutambula oli agamba nali nsobola okwekolera sikyasobola tandika okukozesa ebintu ng'ebyo oba bw'oba ofunye akadde jangu ku biva organic ng'olinamu ko kasente ate naffe twongere okutereeza tojja kusigala kyekimu ng'abanabategeezezza tuli wano mu kibuga Kampala oluguudo kwe tuli luyitibwa Lubaga Road ku Lubaga Road tuli ku Access Building opposite ne woteri eyitibwa Sojovalo bw'otuuka ku nkulungo ya Kabaka awali engalabi eya Nantawetwa jangu ku Lubaga Road ojja kulaba Access Building tubeerawo buli lunaku Monday paka Sunday ndwadde nyingi zetukolako wano ku biva organic ate era ne products nyingi zetuyina esobola okukuyamba mu bulamu bwo gwali ku matabi ali mu ggwanga mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ng'oyagala kufuna biva organic service zaffe osobola okujja ku matabi gaffe ag'enjawulo nabategeeza embaale gyetuli okuliraana BCU ejjinja weetuli iganga lugazi n'amatabi amalala wandika enamba z'olaba ku sikuriini awo ojja tukubirako tujja kukulambululira ate enamba ezo zirina ku WhatsApp mulimu olya nga yeetaaga okutunyonnyola waliwo nemmwe abadde Bulaaya yankubidde n'agamba Dr. Ssenjobe yeggwe ne mugamba yenze
Naye mbadde nja tukozesa video call waliwo ya mubba yamuweereza sente n'atamuweereza bintu bi. Banange bana Uganda omuntu bw'abanga ali bweru bw'aba atumisiza ekintu ekimuweereze. Enkolagana yaffe n'abantu abo yeeyongere. Oli yamwogedde n'omwogera ne mugamba sijja mwogera nagamba munjogere ku mpewo wakiri omubanje ne mugamba nze mubanje nze namuwa sente naate kyampisiza bubi kyampisiza bubi okuba nti omuntu ali wala ayagala saavisi yo ate akasente olidde kalye. Tweyanza nnyo Dr. Ssenjobe tuwuliriza oba tulaba program emmere eddagala bwetyo bwegenze olunaku olwaleero. Nze Walugeme Moses mbadde ne Dr. Richard Ssenjobe wano ku Biva Organic and Natural Health Products. Tukwatagane nate omulundi ogunaddako, Katonda batukuumire.